Amawulire genziza na gage unyisa kamera zikutte abasezzi babiri nga bagezaako okuziikula omulambo gw'omuntu era bano ekikolwa kye bakoze ne feesi zaabwe zimaze ne zitegeerekeka bannanga ebyewuunyisa mu nsi tebiggwayo ate nga bibadde wano Uganda akatambi ngenda kakuwa gwe kennyini okeewulirireko naye nga kansooke nkusabe vidiyo giweka like era nkusabe gisheyalinge n'abo bonna abamanyi abantu baabwe bano kuba balabika bulungi mu katambi kano babamanye nti aa ennyumba ya gundi toyitangawo kiro omukutu oli kuvika exclusive gwe wenna nkusamu ekitiibwa atwala akaddeko noga manti yako iteko ko ku channel eno era nawe no subscribinga nkwebaza nnyo nkujukiza haja tikalodo alomba dua gwa inebizibwe byenja ulomwe yunge ko solo okubera nga atofu na solution kwebye bizibwe boli yao ebiremedde mu bulamu bokakati ntandikiddewo bulungi nti kamera eze kizimbe ekimu ezibadde teziri wala nnyo n'ebijja bwe baziika oba bwe baziise omugenzi munnange ezabadde teziri busa era ekiro ne zijja zireeta abakulu bano babadde babiri nga bonna bakyala tekuli mwami ne feesi zaabwe zisobola okubeera nga zirabika bulungi nnyo osobola obazuumingiramu ini gwe wenna oyinza okubeera ng'oli eyo ng'ono neighbor munnange gw'ogenda okulaba oyinza okubeera ng'oli eyo ng'ono wa luganda lwo wadde tomanyi na bikolwa biki byakola mu matulutumbi kakati okusinzira ku kamera oyinza okwebuza lwaki zitambuli naku zine kamera ezibeera ku bizimbe ez'omulembe azibeera zimuvinga ekitala gye kiraga kamera gyeraga ndoza mulaba bulungi kamera ezo eziteekebwa ku mayumba kakati waliwo wano kamera we yasoose okukwatira ng'abantu bano mubalaba omu ye yasoose okujja n'abanga alawuna mumulaba kiraga mukyala mukulukulu si musajja then nabanga akowola munne era naye nayajja nga naye omulaba mukyala mukadde kadde mumpimpi aha bajjidde bulungi mu ngoye akatambi kano gye kagenda kaggwera ababiri bano beyambuddemu n'engoye naye olw'okuba nti amateeka ga YouTube tegatukkiriza kulaga bantu bali bwereere sigenda kusobola kubawa paati eno nga beyambudde naye atist ngambye kansigenshe yalingeko nammwe paati eno ebalaga ndozo balaba bwe batuuka omu n'agenda mu maaso g'entaana ndoza gye bateeka omutwe gw'omufu n'atandika okuba k'amazina agatandika okuzinirawo ate omulala n'agenda eno emabega gye bateeka ebigere eby'omufu ku ntaana era naye stiru natandika okukyenkyebula amazina ge gabakati gano ge bayita amazina ag'ekirogo Uganda banange teggwamu byewuunyisa ate era towakaniranga kintu oba kugambanga nti kino mu nsi gyekiri bw'obanga tokirabangako saba Katonda oleme kiraba oba bw'obanga muli mutima gw'owulira tomatidde sabanga Katonda lumu osobole okukirabako naye kaakati okusinziira nti ensi egenda ekulaakulana cameras zitandise okubeera nga ziinsetingi bw'obanga ziinstallingibwa mu bifo eby'enjawulo nti munnanga ono ekijja kye we yaziika abantu be tekyabadde wala nnyo n'amaka ge ndooza kamera kye zaavudde zibakwata ebiseera ebisinga tulaba bagamba mbu omuseza asobola okuzikiza amataala era bagamba mbu ne bw'oba ovuga mmoroka n'omusanga mbu bino nange sibirabangako mpulira binyumizibwa emmoroka esobola okuzikira yinnyini omusezi n'akola byakola n'oddamu n'ositaatinga yinnyini emmorokayo n'otambula bulungi n'ogenda kakati era ebiseera ebisinga mbu abasezi bano bwe babeera nga basera ebifo ebimu nga birimu cameras mu cameras ezo tezitera kukwata paati ezo wabula ekyebuuzibwa bano lwaki kamera zasobodde okubakwata twandibadde tusooka kibuuzo ne tukyebuuza nga tugamba nti bano babadde ba amakya oba babadde ba expert yabaffe bwe babanga babadde ba expert kubanga okusinziira akatambi gye kabadde kagenda keeyongera bw'oba oyagala okulaba akatambi kano konna kozi nti kalimu obwereere amateeka ga YouTube kye gatatukkiriza kubalaga osobola okuinboxinga ku WhatsApp namba yange ejo olaba esembyayo 85 nobeera nga ofuna akatambi kano konna mu bujjuvu naye
chemba dentegeza ntiruachi kumulundi guno kamera zaso bodo kukwata abantu bano bakoze bukozi nsobi nevera vile chifoche bali munti achirimu kamera bwechiba angadala chitufu baberako ebitambo ebizimu zimu oba magic abatemba magic kuluno teyaso bodo kulaba cameras ezabadde mu kifo kino atenga ne cameras badde zitambulira kechitala atenga tujja tulira ndio omusezi tatera kuserera matala matala ago gavako yabaffe gwebo snatchizula mukatambika nti omuntu ono neibawo ogenda kugenda omulaga katambika no government neiba kulikayo juzi mu kiro ye bwechina kusanganga muntu wakulusegere nnyo baddomo manyi kubanga face zaabwe nkugambye nti zivayo bulungi nnyo singa obero tryinze okuzuminga in akatambika no jakwekanganga ono siye mukadde gundi bala na bachala babiri anyway ebyo kubagamba ebingi sibirina wabule ebyo okujjako kugamba gwaline empaka ennyingi ebiseera ebisinga nti empaka waliwo wezibeera nga tezeetaagisiza naddala ku ekyo ky'obeera tomanyi wabula bw'owuliranga muli tomatidde fuba nnyo osabe Katonda akutangaze oba akunoonyeza engeri gy'ofunamu obujulizi buno tetuyinza kugamba nti wabaddewo munnamawulire yakapicyalinze footage ono wabula omuntu nnyini kizimbe yakutte akafootage kano olwabirabye enkeera n'akaweereza ekitongole ky'amawulire ekya BBS era nange footage ono gwe nfunye namufunye okuva ku sources za BBS terrifying bampita viki omukutu kwensinzi de thank you so much mwena abagenda amaaso n'okubeera nga te mutu following tewera bila kusubscribinga okwatene mkadoka jem personalize okateke mchigambo or visinga kao nja kuba nyongero te okubiba tegeza mfollowinga ku Facebook page yange Instagram TikTok okwesako ne Twitter mubere bulungi mweraba.